Tumaweleza tumungira ukubela na tuwe mawaringa chiba itakumu chala ngeri unda kwenye wawumi nizite wamuno mwana umwala lero jesira kutitade kuchi kubantua barabidi tutayo kumchala andi habada tumungira mwana unafinyo lukyo na mwana mtu alipregnances habana jemu wa ya mtia run to the boyfriend. Katate kwa mzado wa tofunye mwia. You lose it either way. Yes. Kwenye katuli soft nga mazadi. Mwana Na ye. Mbemuga mbukwela softi. Habana kama tetuwe encourage nzi ni ati kweyo mbina maso. Kuoloneka. Kuoloneka. Nido wa tomo encourage nzi. Already umana afunye uluguto. Ati hati. Ati narufu na lo. Zichenga mba kiwechit. Tuchogera kwenye tuchogera ku TV. Eri yata narufuna. Nika tiate mwana uli langa waga mbane. Da mwarufuna mkwate mpula. Kwa chitegera? Kwa mwana ona mkuu wa mwote toke na duja na chance. Yes. Na mwana kutununida omwana yendali yeyonga mtu. Vana angewe kumi. Bobi mazima. Focus on your life. You have big dreams than you getting pregnant. Nika tiate mwana wenda uli langa mwana mwana. Nze watifa fundu warufunye. Nekwato omufunyi no omufunyisa ne batwala ku police ne baba akubira ebi harassment oluto eruva omwala kati harassment yetuva ko kale kati tetugambye it is because yes for you looking at the right solution during mwe mwababiri mutunuli dono omwana afunye olubuto Temutunuli deba na bachida bako bachida bebati ya abana Mwishitagira Kuba abana wabikai vili Oli mwana na mwononga afinye leba kukuba kumigu Agenda jakola Agenda jakola Agenda jakola Sadala kale langa abiyare Yomana msaka tilema dala kutibo kukwanga Oina mwona Ejim chako ze it is not right Elango mzadi we get disappointed Omano mwomi inamwe midoto bini Yes Omlami wababa TV andaba Nzinandi wawazi za kwenti, tichitufu, omwana wabwa mwusobi ngeyo, omwana wabu wala, obulamu tebuko mango mtu wafini oruguto, na yomwana omwana nsobi kwetyo wejja, nzenso ndoza asana soka kugunjulibwa. Omate chitegezo kugunjula. Asana soka kugunjulibwa, nota mlaganti chako ze chitufu. Yes. Nemuli yonka muda ku step we kola chi edako step we edako omwana oyo tumusulirira omwana oyo tumugoba kubanze ndozo omwana senior 1 senior 2 akyasobola okuzaala naddayo kusomera nakola chi nasoma bwa baba takyasobodde kusoma mweno omwana yu enrolled masomera akasende Baby, sorry, munda. Na ya already njagala tutegere nti omwana oyo ye mwenyine aba tortured. Katate saagala. Saagala nawo obeere an additional challenge to her. Well, tekiba kirungi oba ino kimugamba nti kyakoze kirungi. Oba okagwadde nnyo omwana n'adduka. Omwana oyo agenda kubula for life. Tagenda kudda waka. Agenda kwewagula. Embuta zijjemu yeeyongeddeyo. Noba mala yabinza otandikirawo. Because the person is totally lost. N'okufiira yomba jjemu olukuzi. Kati it is okay. Kintu kibalansi ng'ewo omuzadde kuba gwe alina mature mind. Osimba omwana ono. Obusungu bubaawo life na limits. Kubanga ne wonaamukuba ennyo. They are not supportive.
because you as a dad oli absent mugulamu we. Na every other time tata oli very present mugulamu wa mwala wo. Obeera muzadde wa buvunaanyizibwa ate oba bringing up omuwala nga wa buvunaanyizibwa ng'era building eggwanga kalabi ba Baba TV njagala gamba ba single mother abaliyo okuba ng'oli single mother tekitegeeza nti obulamu bwa muwala wo obukomyawo nti era the only male figure jajofuna mu bulamu ye first boyfriend gwana sinkana nedda Obo ino mutera o father figure, eina matano anko, baka tano anko, na inga waliao, nga omwana amu guidinga, amu what direction. Mm-hmm. Omwana akulenga ina balanced life. Mm-hmm. Ato manye kisibichara single mothers itisinga. Mm-hmm. Most things bae kubagiza. Mba kuita, branchinze, naso mulo kuzo mwana wange, watali tata we, na pate bizibu bya relationship jari mune tata we. Mm-hmm. Na And then no jagade nyo theme y'omwaka guno. Gender equality and bagamba the theme for 2022 for Women's Day is gender equality today for tomorrow's sustainable development. Chija sobo kalwachi. Ntolwalero omwami omulimu gwakola n'omukyala asobola okukola kiri zine omanye nda okulaba conduct omukyala nze nga kuba n'enduulu it is the new normal recently wala bakyala avuga yes bavuga taxis bade sindabala bavuga bade ndaba ba conductors omwami wa kunipe tambula recently n'abakyala be bazivuga ngomo omukyala yavuga taxi era yayita n'abayingira mu taxi so sabala balowoze nti well, we are not going to carry men's private parts. No. Mm-hmm. When we talk of equality, abasajja bangi bakimis conceiving. But it was we can have a way of empowering these women. At least emisana. Boba, you're far away from your home. Ngokole da wala ko. Wali ya wasajja nga bakola safari. Boba, leyo jori. Kubira kare waka. Akasimu. Oyogerene muwalao. Mama, boba, oli kucheyo. Kuba kusimu. Omwana bwabaabe era nesenga. Oba jajja. Mukubire kusimu. Omugambe nkulowoozaako. Starts with confidence. Thank you.
since tuli mu wiki ya Women's Day celebration nsibula kusibigira entanda bw'oba ng'oli wansi it is not the end of it si enkomerero ye ya buli kimu weezuule mwerondeeronde weekuŋŋaanye weekwate ku Katonda tokkiriza ku giving up don't okyalina ebirooto ddamu weezuule mukyaki ky'oyagala era gwani self again odde engulu obeere osobola okutambuza obulamu kuba ffenna tukukiriza